Ugandan lifestyle. Amanya nze segawa molishit. Kati chino chikwata kumumu na mwena. Abazadde kosana abaana abalowooza nti nno ebintu by'abazadde bammwe bye birina okubabeezaawo. Kale 0 7 0 9 8 5 2 gwe nayagala okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers kosa n'okusala omubiri nga nze omulaba we nagusala osobola oyitako eyo ennamba mwattu n'ofuna eddagala lya abo n'oterera ddala bulungi nnyo nawala ebweru w'eggwanga kisobola okukolera kati nno paliament ey'ekkumi munongoosereza yayo yayisa etteeka ng'omukulembeze eggwanga yabulako oliteekako omukono etteeka lino eno nga likwatagana ku by'obusika birina kugabanyizibwa bitya singa omuntu abeera afudde yes omukulembeze n'agamba eryo etteeka mulizeeyo mu paliamenti musobole okubanga mukola ennongoosereza lyali litya lyali liraga nti namwandu w'omugenzi yali ateekeddwa kufuna ebitundu 8 ku buli 10 ate abaana batwale ebitundu 2 ku buli 10 byebyo ebitundu 10 bibeera biweddeyo nonno mu nnongoosereza gye baayongedde okukola ebintu baayongedde okubikyusa kuba ekyamazima wali eri waggulu nange ndaba omukulembeze ali mutuufu obutaliteekako mukono kubanga namwandu waaba atwala ebitundu 8 ku buli 10 watyanga mu baana 5 be yakuzaalira oyinako 2 oba oyinako 3 kiba kitegeeza kiba kikakatako batwala ku DNA wakifuna ekyokubiri nti omukazi oyo aba asobola okujjawo obulamu bw'abasajja bubeera mu matigga ng'amanyi nti nno etteeka limpa obusobozi obubeera n'ebitundu 8 ku buli 10 ate nga n'ebitundu 2 ku baana yabeera abategeerera babeera nga bakyali bato kati awo munongoosereza gye bayongedde okukola eno nno yalambise bweti naye nga tennabateekebwako mukono kiregeze tebinatufuuka tteeka lijjuvu kati kino kye baakoze kibalindiridde omukulembeze w'eggwanga alabika okubanga ateekako omukono abaana balina okufuna ebitundu 7 5 ku buli 10 75% that is abaana ab'omugenzi abo ab'entumbwe ye abo bazaala ebitundu 7 5 ku buli 10 kati omugenzi bw'abaalese bannamwandu naye nga bano bannamwandu bali mu mateeka that is ng'oli wampeta kale sijjaga bannamwandu namwandu nga oli wampeta ng'oli wampeta oba olina ofuna ebitundu 20 ku buli 10 kitegeeza abaana bo batwala ebitundu 7 5 ku buli 10 ate gwe namwandu mwattu n'ofuna ebitundu 20 ku buli 10 kitegeeza webubeera obukadde 10 oba akakadde kamu abaana batwala 75% ku by'obugagga bya kitaabwe gwe maama n'otwala 20% ku by'obugagga bya bbaawo that is nga oli wampeta obanga obufumbo bwo buli mu mateeka omanyi waliwo kye tuyita customary marriage ne civil marriage kati obwo obufumbo obubeeramu okwanjula kiregeeza nabo bagabirako certificate n'ebirala mwattu oba osemberera okubeera mu mateeka then civil bwebo gavumenti bwebeera emanyi era osobola okugenda ku URSB n'omubeera temukoze mbaga n'ebirala naye nga muwandisizza obufumbo bwammwe nti buli mu mateeka then ne mulyoka mugendero ne mukuba ebirayiro byammwe kati bwe obufumbo bukuweesa ebitundu 20 ku buli 10 oyo owempeta oba atali bwampeta naye nga omugenzi yamuteeka mu kiraamo
era naye ku bino ebitundu abiri afuna. Okitegedde nti omwami wo asobola okubanga gw'oli wampeta naye ng'ayinayo n'omukyalo omulala atali wampeta. Kati omukyalo yatali wampeta afuna atya singa bbaawo aba akutadde mu kiraamo n'agamba nti mukyala wange gwe nazaalamu abaana bwenti ne bwe ne bwe ne bwenti naye ateekeddwa ofuna. Ofuna kubiri ebitundu amakumi ameka abiri kiregeeza mubeera nga waliwo ow'empeta n'ono ebyo ebitundu byammwe. That is nga omwami akutadde mu kiraamo eddaame lyakoze nga mwoli bw'oba toliimu tosuubirayo ekintu n'ekimu. Ndi munongoosereza ey'etteeka eryagalwa oba lye baagala liyite. Okitegedde omukazi atali wampeta naye ng'omwami yakuteeka mu kiraamu era muwulirize nnyo era mwegendereze nnyo ebiraamu. Gw'oba nga toli wampeta nga n'omwami olaba waliwo olusuubo omwami waafa ekyamazima wano oba ogenda kubeera mu kasattiro kennyini kennyini. Olina ofuba nnyo Katonda n'akuyamba omwami n'asobola okuteeka mu kiraamu kye. N'agamba n'omukyala wange atali wampeta naye afune. Naye bw'aba afuna afuna kubiri ebitundu amakumi abiri. Kati atali wampeta nga toli mugatte ate era nga ne mu kiraamo toliimu ne bw'oba olina abaana abaana babagenda kufuna kubiri ensanvu mu ebitaano bye nabagambye naye oba togenda kufuna yadde ekintu. Simanyi bantegerekese ali mu kiraamo yafuna naye omwami waba takutadde mu kiraamo omwami waba takutadde mu kiraamo oba togenda kufuna yadde ennusu mwene nongoosereza gye bakoze oba togenda kufuna yadde ekikumi oba ogenda kuviiramu awo. Kitegeeza ki mu kyo? Singa obeera mu bufumbo sometimes gwe n'obeeramu ng'okimanyi nti nno olina abaana bataano naye omu si wa mwami wo omwami ekyo kisobola omunyiiza n'atakuteeka na mu kiraamu n'obeerera waawo nga tolina ky'ofunye naye bba abaana bo baba banyina okufuna. Abo ab'enganda n'abajjanja by'omugenzi baba bagenda kufuna ebitundu bina ku buli kikumi. Kati weebuuze ekitundu ekimu ekibeera kisigaddewo kibeera kyani? Kati ekyo ekitundu ekimu kibeera kya musika. Okawulidde bulungi nnyo. That 1% ebeera ya musika. We ngamba nti ekitundu kimu kibeera kya musika tekitegeeza nti ku nsanvu mu ebitaano ebyabaana tafunako afunako naye engeri gy'aba nti ye musika bamusukkulumyamu kaako ensusu ne bamuwaayo ekitundu kimu. Mutegedde naye nongoosereza eno ekyabatabudde omutwe kuba ku sayidi y'abasiraamu nabo balina amateeka agaabwe agafuga ebyobugagga by'omugenzi. Kati eno tukyali ku bano abafumbo obufumbo bw'omu mateeka obuli kubajjukira mu basiraamu okkirizibwa n'okwawukana n'omukyala bagiyita taraka okkirizibwa okwawukana so ng'ate mu bano muyina kola divorce ng'ate ya mateeka si bino eno mbu ate nkedde ku makya twawukane nedda olina okuleeta ensonga ezibaawula divorce. Kitegeera kuba mwamukuba ebirayiro mu kkooti oba mu church mugamba okufa kwe kuli twawula. Kitegeeza oba mwawukana mulina kugenda mu kkooti n'owaayo ensonga zo lwaki oteekeddwa okwawukana n'omwami wo kkooti n'eryoka ebagattulula. Okitegedde kati mu kyo kitegeeza nti gw'omusika tolowooza olw'okuba gwasikidde kitaawo oba maama wo oba ani nti ebintu gw'ateekeddwa okubitwala nedda. Gw'oba osikidde buvunaanyizibwa wabula so si buvunaanyizibwa bya maali ya kitaawo yonna n'otuuka okugoba maama wo. Omusajja yazaala abaana bakuze alina omukyalo ow'okubiri gwe tulowooza nti gwe omukyalo ow'okubiri nti gwe alina obuvunaanyizibwa ku maali ya bbaawo n'abaana be yasooka okuzaala balina ebitundu 75 ku buli kikumi
Mwana nongo seleza vename na vename na. Webigendo kubera singa eva eteke duwa kumkono. Mkulembeze wegwanga. Elia Uganda. So, mwana mwana abali yeyo. Ngomanyiti tata o. Aine chinuche yekole la o. Obaba zadeva aine chinuche yekole la o. Mwleme kuferewa na kubibwa. Mugoberele nyubi na ebintu bya amateeka. Mumanye. Ntiteka achi elifuga emali ya bazadde singa wabela bafudde mu nsi muleme kulwani ya bintu na kutingana gogambe panangi omwami kamutte wona muta nga toli mu kiramu obanga tanakola kiramu tojja funa de ne 10 ne wakubadde nti bantu batono nnyo abalina obusobozi obujja mu mateeka okaayana kubonda abasinga ebintu bigwera mu malugu. Olina agamba gwe gwanne mesa na amuloga obo olina jenibeti matema rwataka nebidala nekati gobango ina kubongo ngebintu bino binaka idea mwatu amateeka geka singo kukola hi buli kimu kyokola bwo kikolera amateeka mushegedde bulungi nyo so omu okubakulira banna mateeka oba ali kachiko ka banna mateeka aka parliament wa mu parliament yegwanga manyikidwa nga Robina Rakojo yarazenti enongo serezeno echamazima egenda kuwa abano obuyinza kosa no muchala kumali eya bawe webito nenga atapa mbachivumirira baga amantoro kuba nti omuchala atekeddo funa ebitundu makumi abiri kuburi chikumi chino china ganti chigenda letera abakazi abasinga obungi nga bwaba akola emali ye ajaula kubama nyinti amanyi genda demu ninafune bitundu makumi atano olokuba muteka inafune bitundu makumi abiri nti bagenda kutandika okukola ebintu byabwe ebali bagenda tandika okukola ebintu byabwe munkukutu amanyenti nokoza nono omwami ne wafira ata manyi kafege tukoza ababiri ninafuna bitundu makumi abiri kuburi chikumi yekange nga aina kola bintu bi wabali ebitali bya mwami ogenda kutunulira boti ngo muchala yenena atali wampeta atali mufumbo nga abera kubunkenke aga mwami wafira wanongatana de muchilamu mbasigazachi kitegeza mba sina kensigaza. Habano umusajja wajja kumfuruma be mna musanga nabu. Obunkenke. Obubarabie nga buyinza okubera u. Mochisera chineno. Na ya tera. Chila amu chineno. Omugenzi chawa koze. Chitwere dua kubu kakulizo. Toteke dua. Kuteka mukono. Kuchiramo. Toteke dua kuteka mukono kuchiramu. Singa obagwa mukubagenda okufuna kumugabo. Omuchara toina kuteka mukono kuchiramu. Abana temuina kuteka mukono kuchiramu. Namu abenganda abasubira okufuna ko toteke dua. Kufuna oba kuteka mukono kuchiramu. Singo kuteka ko. Wallahi oba togenda kufuna wadene chikumi munongo selezenu. Oba togenda kufuna wadeno mune gwenusu. Kuno kuteke wako emikono. Abo abatagenda funa ko mugabo. Oba batali ko mugabo. Oba batalina ko mugabo. Ochitegede. Na wakoze chiramu. Singe chiramu chochikola nga chamike. Sato na. Buli muko otekeddwa oguteekako siginicha oba siginetole oyino kulukunya nolaga nti osaini nze bota saini nga kumuko ejimu kwejo ekyo obolo lugumuko guba mufu era tebagukiriza era bwe bagula mango omupangirire omujweteke gobataddewo obuteesi kati bwe bokola ekiramu buli lupapula obo teke doku banga, otekako, signature. Nkwe ekizampe mu. Inti, bwe chibanga chechine chiramu, nga guno muko gumu, gune vili esatu, ena. Buli wamu, oino obo teka no signature, no wandika o signature,
ne wano signature, ne wano signature, buli muko, okakasa nti kituufu, wakikola tegeera era nawe yegwe. Jukira sometimes, omuntu ayinza okubanga si yeye wandikidde ekiraamu. Ye naberawo ng'agamba njagala kibeerewe kiti, ne bayogera nga bamuwandiikira, nayogera nga bamuwandiikira. Kati okakasa nti nno ebyo gwe wakkiriziganya nabyo, olina okuteeka ku signature. Kuba waliwo abantu abamu mwattu abataasoma. Ngero ina wandikira muwandikire. Na yera oyino teka ko signature oba chinku oba chi chiri joli. Okifunya bulungi nnyo. So kati gwewe no mukyala singe teka lineno libera liise. Nze nande kugambye kale kitegeeza nti embaga zino okweyongera mu bantu. Okole nyumba kyala kiba kirina okweyongera. Mama w'abaana omusajja lese obukadde kumi. Ku bukadde kumi oyinako obukadde bubiri. Omusajja azadde abaana abiri. Buli mwana ayinako emitwalo ana oba asatu. Kino kikuleseewa. Kitegeeza nti muteekeddwa okukola. Muteekeddwa okukola mukole. Mubere bulungi mukolere abaana bammwe. Omusajja akugaana okukola making a sure nti alina business yakuterawo ng'evaamu ssente naye nga yiyo. Saagala musajja agambe nagula kigege nagula boda boda ezo bbiri gwaziinako obuvunaanyizibwa ssente zivaamu zizotokola. Making a sure nti ezo boda zaakugamba nti zeyagula zizo ziri mu mannyago. Bwe ziba teziri mannyaga genda kera ku makya gambe nti munnange boda nzikujjeko kuba tukyawaganye oba twawuganye. Osigadde wa boda zikyakuleetera olwo omulala gwagenda oleeta gwagenda oziwa. Eyo takisi yo buli lunaku agenda kuwa emitwalo kumi. Kakasa nti kaadi eri mannyago. Agamayumba mukyala gasolooze saagala ogende mu tawuni kukola. Ngenda gasoloza na ye gali mu mannyagange. Mugambe nze tekingasa kusoloza mayumba kumi nga tegali mu mannyagange. Oba kale ebbanga lyakuwadde okugasoloza. Soloozaamu ssente oteekewo ekikyo. Oteekewo ekikyo. Tekitegeeza nti n'omukwano oba toyina. Bati obulamu bwakwebeereramu obulamu bwakubaza. Tomanyi ddi omwami lwe lwava mu bulamu bwansi. Tomanyi ddi oba gwe oba ye ani anaasooka ye munne. So bela bulindala kuba benganda mwattu sibangu bazibuzibu baagala ebyobwerere ate mubeerewo nga mumanyi bino ebintu. Omuntu aleme kujja gamba nti na ffe tuli banganda ebintu bya famire. Abaana ba famire nedda oyina obuyinza ku baana bo oyina obuyinza ku maali ya bbaawo. Bera gy'oli oba oli ku kyeyo kikube ng'okimanyi nti nno oyina okwekolerera emmaali eyo kuba olina ebitundu 20. Kati webuuze yonna gy'oli oli wampeta. Bw'oba toli wampeta it's high time okumanya era weezuule. Oli mulamu omusajja yeegaana dda abaana bo. Nze abaana sibamanyi omusuubira bateeka mu kiraamu kolerera abaana bo. Ennongoosereza eno oba etteeka ligenda okutuuka nga wakikuba weswi kyova nsanyukira nnyo abantu abali ku kyeyo nammwe abali waneeno nga mukeera kukolerera abaana bammwe abakyala. Omusajja abaakuwa buli kimu naye oluvaawo bw'ati mulamu bw'ensi oba olw'ekyanga bw'ati ensi n'ekoma. So kati nze mbawadde bineeno mumanye nti saawa yonna biyinza okuteekebwa mu nkola. Ekiba kigasizza kirungi. Nsigadde nzisigawa mulishiti.